Yo, no panic, salutation, DJ Cartwheels. You already know this, the sucker free boss, king of the East. Show the way you move your waist like Shakira. Jagala tuwe sale komazina. I say big up the man DJ Cartwheels with the latest tunes. Border to border, Kampala, Uganda to border, Kampala, Uganda, Tanzania, better stand up. Omuyimbi ngamba ko muyimbi aina ekitone engeri osobola okuyimba walikodinga koda oba otandika butandisi wanki kyokoledde n'ekyoyagala tonnakifuna kankwanjulire aba Cartwheels Media abakugumu kye bayita Audio Production nga balina studio etukaganye n'omutindo kw'ossa ba producers abategeera kye bakola mukyo producer gw'osaba gwe tukuleetera songwriters manye kindeke ki mixing mastering hop awo twasuka jangu leero tukole musika alina sound mulungi kubeye seko obuseko kuba ku 0704 945 789 obooking olunakulonga bukyali oba otukyererewo ku studio yaffe Makindye katubanjulire aba Cartwheels Media abakugu mu kukuba n'okweditinga ebifaananyi ebituukaganye n'omutindo kubeye yenseko obuseko oyagala soft copy oba hard copy chakupostinga ku Facebook oba Instagram olina mbaga kwanjula bafide patizi mukolo nandiki bafude ku noti musanvu noti mukaga mwenda nyamunana tano musanvu mwenda kulwa ebifaananyi ebirungi.